Precious sibugambi nga kitebereza okuba nti yasse mubi mu kiro yabadde ebasika okuliira omuntu atambula mu nju olw'amaaso ne gagukira omubbi mu kuyingira asiima ekituli ku nnyumba mwayise nga bamulabiddi yabadde abbye ebintu okuli ssente amasimu n'ebirala teyakomye oko n'agatta kukaka omukazi omukwano namugamba nti batakikula agenda kumutta ne famire ye kino omukazi teyakikkiriza bula yefudde akkiriza okwetamu ne mukaboozi n'omubbi era omuli yabadde yeyambula olubuganzi n'akwata akaso n'akamufumita n'afa I am a little bit. Ababbi bakabba pikipiki bbiri nga bazijja mu mayumba g'abantu amayumba bagagula buguzi ne bayingira naye omukazi yakoze ekigambo yagambye kanfe naye kubanga yabadde amugambye nti bw'oba tokkiriza kukozesa ngenda kukutta n'abaana bo mbakole ki mbatta tubadde n'obubbi bungi nnyo era omukyala ono kyeyakoze kyamaanyi nnyo nkiwagidde nnyo abakyala b'abantu bonna mwerwaneko kubanga embeera etususeeko babbi babba mu ngeri fanako ng'eyo abasajja webato betwagala abajja babbe ebintu byabannaabwe nga balowooza bo babitwala butwazi batwalire ku bwereere kyamugwanidde yalyose n'amuwuluta ssentebe ekitundu kino Musoke Godfrey agamba nti ababbi bayitidde era nga naye atendereza omukyalo ono olw'ekikolo ekyobuzira yalesezza ne yerwanako naye omukazi yakoze ekikolo ekyobuzira ennyo ffe tetuyinza na kumunenya kuba babbi bangi buli kiseera bamenye wano security batuwa security naye tetumanyi lwaki polisi eyitamu buli kiro naye ababbi batuyitiriddeko kazi atukubidde enduulu ekiro netujja etunoonyako etwanoonyezza netubulwa kumbe alina weyagudde wabbali obukedde ku makyere tumusanze naye masimu agakuba ku ssimu ye gava nakawuka eyo naye ku ttaana eyo alaga tuli ku ttaana tutumugamba nti omuntu yafunye obuzibu ng'essimu bazijjako abo nekyo nkubiriza abavubuka tukole muyige okukola kuba tebagala kukola bagala kubba munoonye obuli mulimu mutandike obuli mulimu mwejje mu bwavu oluva lw'ekikolwa kino buganzi yette ku poliisi enoonyereze poliisi okuva ensangi etuse mu kifo kino okulaba ogubadde era ng'oluvannyuma onagugejiddwa nogutwalibwe mulago okwongera okwekebejjebwa lidia nalweyiso yakusakidde gulinkulabukede tv